Okay, tusinzira mu Uganda mwebale nnyo kubanga mutugoberera nze Waswa Emmanuel nkola ne digawe Cliff Sali abagala internship za TV presentation ne camera work yena kuba kuziro musanvuzire mu kyenda mukaga ngaga munana atano mu bbiri ate Dr. Bivogani ku Jessica Beauty Center akuita akuja nyobodo buno bukuluma kenda yo Dr. Senjo bajja kuba kolako agama cho mukuru lukwago wali e kawanda kansubira oli bulungi kakati tulabe katuna ayambibwa tubadde nga n'obuzibu wano mu Kampala nti abayimbi bayimba fawasinga tebaasoma believe me or not ebitabo balina bitono ddala era ng'ekimukolo ekisiro tubonyaabonya abayimbi butasoma babeera blessed ne bakubazitunizi abenafuka bakabi then banika okubeera nga batufuukira ekizibu naye ng'ekibabonyaabonya butamanya na butasoma kakati Central Rhodes University nga ekwataganyiza wamu ne Uganda Music Association ekulemberwa Sophie Gombia Waiki Benda, King Michael, None Yanyama, bamuita Big Eye. At least call some of the achievements, the very same music industry. Bako bafunye basari amakumi atano. 50 basaries. Okuba ku Central East University, okubeerera kudaira certificate, okutuka ku PhD, oba masters. Nga z'abayimbi strictly ba artist. Ba artist yao boka, abewandisa mu Uganda Music Association. Oizo kubanga olimu imilenga na registering yo. Gwetoja jifuna. Baba do mukisa mubuli course yona josowola ogende mudeyo musome ebitu bulombo sokwa nga obangwira muleme kubiranga mutulya music ye kanti music wabaganye obera doctor music wabaganye oina lawyer owalo ya gosolo kola music wabaganye you can be social worker ochitegera so chamanyi nyo King Michael ne banoche mwatukoledde okubanga mufunye basaries ezo era baselo bayimba abiba ne mugende musome mudeyo musome kubanga this is a bunch of illiterate, ignorant people abatu bonya bonya because mutufukira kizibu because you're lacking books ochitegera some of you mubonye bonye mulemedde okulinya nyonyi lwansonga za butamanya wo signinga na butamanya communication skills ochitegera mudeyo musome banange abamukumu ekyabagobeseza mu America confidence lack of confidence wali ochitegera singa madem so okuyogera ko bulunjo osanga temwandi funye challenges emsange ezo abalaba ibi wasaini kisa contract sezi ba mazeke mirembe because temuina mu yadde kakalamu yadde kapeni tomanchi dako bichimwa gamba yes no yes no so musome mudeyo musome muige bito bili fomo muleme kola ngansobi omuli bino wamango kusainika contract ze mutakola chi ze mutagobere dene ze mutamanyi na chichi dako because aba abana record labels ne ziba signing aziba ko sensobi ni wakusainika kisa contract ne loka bakuba ogenda kumaliza racho funye mu business yokuyimba. So nga wabere nga olimu mnyungufu, nga olimu nazeko, you can know what to do at the right time. So President Museveni, nabe tolo dechi nitu echu, mwebali, che mukoze, abayimbi mugende musomeba nae. Omukisa gunoga basa rizata anozinu, muziku wa saganye, kuwa chipa chite gizo gina suma kosi kumitolo nga atano, wabanka ageja Uganda, very little money. Muzi inasente mugende musome, saga la bame isho ninga, neba manji temusomie, mwenaba singo obunje, vita umina bitono, ate uyo nguta so kuingira parliamenti yafe mwagala mugende mjize parliamenti yafe mjiteke mwobu jego unji ngate mwina bita mjitegede kaso mdeo msome bitu mbitegede bulunji nyo parliamenti nime kufuka chita salara kubatu bado mkisa mwagena kugena mtu chikiri le kate mwagena agendo tu chikiri agenda kusentro le nsofuno mkisa osome uweka kakara mkofu na naka papula mwleme kuhisi wanga maso namu mtaniko kuloze wako nga wanto bufu na njizwa mkwanga kubanga yo influencers mwemijogela kwa influencers jitegeza chiti musolo kuchusa enseno nga muita mudobozi lya mwe na dalamu abayimbi so checho tuli ku Uganda lifestyle nze waso Emmanuel Kolediga Wycliffe Sali mugende musome.